Badru, sipiika y'eggombolola y'e Neno. Okusooka nja kwebaza bannange olw'enteesa gye bateesezza, honorable councillors. Tubadde n'ensonga y'okusuumusa amalwaliro nga tulina Mpoma, tulina ne Bulika. Ng'olukiiko ne lukkaanya tusuumuse Mpoma agende ku mutendera ogwokusatu, nga Mpoma tulabye nga alina ebisaanyizo ebimuteeka ku mutendera ogwokusatu, nga ettaka, abalwadde we bali abagendayo, ate ne distance eva ku health center 4 okutuuka ku health center 3, nga tulaba nti naye weeri ezimu ku qualities eziyinza okuba ensaamusaamu eziyinza okubeera nga zireetera eddwaliro okubeera nga balisiimuusa. Ensonga ye Kasenge, Kasenge ali ku mutendera gwa health center 2, naye bw'omutunuulira talina kifo oba talina ttaka lya bwannannyini wayinza kuteeka ki, wayinza kuteeka ddwaliro. Eddwaliro eryo weeriri neriri mu kipangisa. So ng'olukiiko tusazeewo Kasenge tulindeko okukola ki, okumusuumusa, tusooke tusale amagezi either mu next financial year tulabe nga tumuteeramu ssente, eddwaliro eryo tuligulire ekifo, tulabe nga nabyo gavumenti ebeera ebisiimuusa okulongera ku mutendera ogw'eddala. Sirina kyankugamba.